Oluvannyuma lw'ekirwadde kya COVID-19 okulumba eggwanga, kino kyaviirako bizinensi z'abantu nnyingi okukosebwa era nga kino kyawaliza gavumenti okuyimiriza emisolo kiyambe bannannyini bizinensi obutakosebwa nnyo. Mu lukungaana lw'abamawulire lutuuziddwa ku kibiina kya Siatini e Bukoto, ebibiina by'obwannakyewa bivuddeyo ne biraga obutali bumativu ku kulwawo kwa Paalamenti okuyisa etteeka erikwata ku musolo naddala mu biseera bino ebya COVID-19 eyakosa abantu bonna naddala abali mu by'obusuubuzi. Katulaga obutali bumativu bwaffe neba members of Parliament abaluddewo okuyisa ennongoosiza mu mateeka agafuga emisolo. Legina Navuga akulira enzirukanya y'emirimu kibiina kya Siatini agamba nti gavumenti bye yasuubiza bannayuganda abaakosebwa omuggalo olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe tennabituukiriza naddala ekyokusonyiwa abasuubuzi emisolo egimu. Gavumenti egimu ku by'emisolo bye yateekawo kwe kulaba nti nno basonyi tebasonyi tebagijjawo bayongezaayo okusasula emisolo egimu mwali kyebayita fares ninga laba nti nno businesses entono ziyambibwa nti balina okusasula omusolo nti zijja gusasula after 3 months. Henry Mbaziro okuva mu Water Governance Institute agamba nti mu kiseera kino gavumenti yandivuddeyo n'esomesa abantu ku misolo gino bongere okugitegeera kubanga bangi balowooza nti obaoliawo basonyiibwa emisolo so nga si bwe guli. Interest ku musolo si musolo. Interest ne penalties ku musolo omanyi bwanga to fines returns every 15th of the month you are ekuteka ko penalties emitwala abiri mu mwezi. Mu ngeri y'emu Joseph Orenyo okuva mu Oxfam Uganda agamba ababaka ba Parliament banditudde mangu ddala ne bayisa amateeka gano agakwata ku musolo okulaba nga bannansi badduukirirwa naddala abalina bizinensi entonotono. Parliament eri balage agency kwenuishu. Ono agattako nti mu kaseera kano omusolo ogubasoloozebwako okuva mu kitongole ekiwoozi ky'omusolo ki Uganda Revenue Authority bakikola nga basinziira ku tteeka ekkadde ekyongedde okukosa abantu mu ggwanga. Amateeka ago gaayisibwanga COVID taliiwo. Kitegeeza nti nno omuntu asasula kati omusolo asasula omusolo okusinziira ku mbeera ya buli omwaka nga buli kimu kiri tayaali nga teri mu ki COVID. Ekitugamba nti kiri very unfair ku Munnayuganda. Nabwe batyo basabye Paalamenti eryanyi lyakozesa ng'ejja etteeka ery'okusala musaala gwabwe lye beekozesa okulaba nga bayisa etteeka lino ery'omusolo kisobozese bannansi okubeera nga bafuna ku buweerero ng'amawanga amalala omuli Kenya bwe gaakola.